Kama yebazibwe mikwano gyaffe mwenna. Twebaza Katonda olw'olunaku luno n'olwa saavisi yaffe ey'olwaleero. Katonda aweebwe ekitiibwa nga tugenda mu maaso nga tuyiga era nga tuyigirizibwa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe, erinnya lya Mukama ligulumizibwe olw'obulungi bwe, olw'ekisa kye ekingi. So mikwano gyaffe mwebale kugoberera, mwebale kuwuliriza. Tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amannya Sakira Ronaldine ayise ne Pastor Gerard Mukuye. Tugenda kubeera nga tubatuusaako obubaka obw'essaawa zino. Naye nga bwe tuzze twogera, twatandika ku mutwe omukulu omunene ennyo ogugwira ddala mu kigambo ekiyitibwa ebiro eby'oluvannyuma, call it the end times. Ne tujja nga tutunuulira obubonero obw'enjawulo, tuzze tubutunuulira. Twasooka n'akabonero aka Nuuwa, kuba Mukama waffe yatugamba tukatunuulire. N'atugamba tutunuulire akabonero ka Lutti, n'atugamba tutunuulire akabonero ka mukyala wa Lutti, n'atugamba tutunuulire akabonero ka Yona, n'atugamba tutunuulire akabonero ka kibuga Ninevi, n'atugamba tutunuulire akabonero ak'emitiini, n'agamba tutunuulire akabonero ak'enkyukakyuka y'obudde, n'atugamba tutunuulire akabonero ak'enjiri eno ey'emirembe ng'ebuulirwa, n'atugamba tutunuulire akabonero ak'eggwanga erya Isirayiri. Obubonero bwonna nno nga bw'olabye tubwogera ne bw'olabye mbukuddiramu buli ku ntambi zaffe. Luno olutambi tuli mu lwa 18. Emabega yonna osobola ozinoonya okuyita ku mukutu gwaffe ogwo. Obutambi obwo ojja kubeera ng'obufuna nga bukutuukako, bujja kuwa omukisa. Buliko omutwe ogugamba obubonero obw'ennaku ez'oluvannyuma, oba the signs of the end time. The major signs of the end time. Tuyita meja kubanga bwe mu byonna Yesu bye yalaba okutujjukiza n'okutununuuliza, obwo bwe yanokolayo n'agamba mbitunuulire mubiggyeko ekyokuyiga. N'olwekyo y'ensonga lwaki tusazeewo tutambula olugendo olwo. Bwe tutuukidde olwaleero nga tuli ku ggwanga, nga tuli ku lugendo lwa Isirayiri, kubanga nalwo eno mu Bakolinso ekisooka essula ya 10 olunyiriri lwa 11 baddamu nga batugamba nti ebyabaliko nno bali tye byatugwanira ffe gye tuli bituukiridde gye tuli. Lwaki tetulusoma olunyiriri? Bituukiridde gye tuli ffe abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe, naye mbu byali kisiikirize nga ffe nga bo bayita mu mbeera ezo, ffe tusobole tufune ebyokuyiga. N'olwekyo ensonga lwaki twasazeewo tukyalire olugendo lwa Isirayiri, ensimbula gye basimbula okuva mu nsi eno ey'e Misiri, engeri gye batambulamu olugendo lwabwe. Olunaku olwajjo twadde tutunuulira ensiitaano eyali wakati w'abaana ba Isirayiri okusimbula okuva e Misiri. Ne tugamba tusobola okuvvuunula buli kigambo nga tulaba bitukwatirako wa tubiyingiriramu wa. Ne tugamba Misiri ng'eggwanga tugiyite ensi gye tubeeramu nga tetunnalokoka. Bwe tumala okulokoka ne tufuuka abantu ba Katonda, olwo nno olugendo luba lutandise. Enteekateeka ey'okusimbula ebeera etandise. Ne tunula ebintu ebirala bingi nga Falaawo. Ne tugamba nti Falaawo si sitaani, naye Falaawo type of Satan. Nga sitaani bwatukwata eno nga tayagala abantu balokoke, bw'atyo ne Falaawo yakwata abaana ba Isirayiri nga tayagala bagende. Ne wabeera ensiitaano nnene nnyo, era jjo twakoze okuwumbawumba nga tugamba nti olutalo lw'obulamu lwonna lutambudde lwezinze ku kigambo kimu, kusinza. Ne mu nnaku ez'oluvannyuma gye tugenda ensonga zeezingidde awo ku kusinza. Ne tugamba okusinza kintu kikulu nnyo. Lwaki waliwo olutalo? Kubanga sitaani yava mu ggulu n'asuulibwa wansi ng'ayitibwa Lusifa, malayika eyali mu kiraasi ey'abakerubi abaali babikkako, ng'era akolera ebyokusinza. Y'ensonga lwaki aziyiza alemesa abantu okusinza, abakwata abatulugunya abalemesa okusinza. So ng'ate era nawali bwe tulaba abaana ba Isirayiri nga basimbula olutalo lunene nnyo lwe twasinkana nga Musa asiitaana ne Falaawo, nga waliwo ensonga nnene nnyo. Olunaku lwajjo twalabye bakatonda abaakubibwa, nga Katonda buli lwe yaleeta ensowera, bwe yaleeta ekizikiza, bwe yaleeta ebizimba ku mubiri, bwe yaleeta ennyanja emyufu, omugga Nayiro gufuula amazzi amamyufu ag'omusaayi, nga okuyiwa ebikere, okuleeta ensekere, ng'ebigambo ebyo byonna nga Katonda tatunuulidde Bamisiri just, naye ng'atunuulidde bakatonda baabwe. Atunuulidde ebintu bye bataddeko emitima, bye bataddeko omwoyo, bye bakola emisana n'ekiro. N'olwekyo nga naffe kikulu nnyo bwe tuba nga tutwala ebyo okubeera ekyokuyiga gye tuli, okwebuuza biki bye tulowooza okubeera ebifaananyi gye tuli, biki ebyo bye tuyita bakatonda, biki ebyo bye tuvunnamira. N'olwekyo y'ensonga lwaki tutunuulidde olugendo luno. N'olwaleero njagala tubeere ng'ate tweyongerayo ne Mukama anaatuwa omukisa. Pastor Gerard Mukuye, most welcome. May God bless you. Hallelujah.
mbalamusiza eddoboozi lyange mumale ganjagalirayo ndi wa crusade ndikozesa nnyo era tuba ne crusade zaffe ssaawa 5 tuba tubabula ku YouTube byebiri oba yakuddamu okuwulirizaamu ogenda ku YouTube n'ofunayo emu oteekamu pulainire kiradi mukuye n'ofuna. Twebaza Katonda abakuumye yonna gye muli, twebaza Katonda mwenna abatugoberera ku Lusendagala namulabyeko ddaawo Disuza yasookako yasookako banaye mwebale twagala mutulowoozesezza nti tulabika entulo gye tunula ekkirizibwa eri abantu mutuwadde confidence tukyali mu lockdown. Mukama atukuumye, Mukama bakozesezza kutusigaza nga tulwa ku mpewo kuba waliwo ebirala we bita nemuba nga wifi biki byonna tebijja kukola nga mulina kukozesa data ate lazima owe Uganda era lazima netuweereza ono data ku byonna ne kusete netuzituusa. Mwebalire ddala Joseph Mulengeddeko, Maureen More, Annabelle, Cruise Stranger. Stranger, webale nnyo, you a stranger. God bless you so much. Mikwano gyaffe Katonda atukoze bulungi ne balagira buli muntu ayambale masiki. Ne tuwona abantu aboogera ennyo ffe abasirise masiki batwambaza za bwereere in fact kuba kati nze njogera ddi ennyo ekiri awo naye aboogera ennyo kibuga kigenda kusirikako nimbekulekendere abatakisi bagenda bayita batya okuyita takisi akuyita takisi jogola busikiri paeto bajogola busikiri oyogerera muli ng'oloyita takisi awulira atawulidde ng'anoonya akapande naye byonna bisesa covid kyakoze amawanga. Covid atufudde abantu abatalina Katonda abalonda kunkumula. Covid atufudde akawuka akatalina na kikenkana vairasi biribiri mulonde ajja kumaliza oyogedde ebintu naye Covid atufudde amazeeka amagezi abalina amagezi atunuulira abantu bannaye n'otunuulira buli muntu nonyenya omutwe nokaa tulaga waye kikyo ne Katonda simanyi bwatulaba ayima mu ggulu n'atunuulira abantu be ng'akawuka katini bwe kati akakyaka tekalabona maaso naye yayogera ku buuko buli emyaka kino emyaka akakyaka gye kaali ŋŋenda kugibaddiza awo ne wali essuubi lyange nze nti obudde buno bwonna akakyaka bwe kalidde n'ensimbi zange n'ebintu byenfiiriddwa nga sikola manyi nga Katonda agenda kubituddiza agenda kubituwa just in case nga tulina lesson gye tuyize mu Covid. Ofunyemu lesson ki oyigidde mu bwa gwe toyize nti Africa esobola okubeera independent nga tefunye buyambi bw'amawanga malala. Gwe toyize nti abakazi batono nnyo abasobola okubeera ne babba baabwe full time. Tolabye nga bibalemye biganyi. Gwe toyize nti Covid abasajja bali babeera ennyo awaka abamu ate mufuna embuto nga temwagala. Mulimu obwana akakko mulina katuuma Covid ng'olubuto mulufunidde mu Covid. Gwe toyize nti obugabirizi bwa Katonda busigala we buli ne bw'oba ng'obadde mu mbeera yonna. Toyize nti ensi yeekaza kungulu naye teriimu ka buntu. Gwe toyize nti ensi eringa ejjenje kkalu ery'okumenya obumenya bwe bati ery'okusambirira obusambirizi. Toyize nti ensi eringa ngalabi kawuka kali mu kutukuba ngalabi katutadde mu nkwawa amanye galabi baaliteekanga wano nnyo ate waliwo kyesaakola ensi gwe togimanyi nakuba kwaduuku netukuba ku ndingidi tetukola kirabu y'endingidi. Ndine muganda wange Steve Lee yayimba
ebyo kwesa ate kwesa okay tugenda kweyogerayo tugamba nti akawuka katukuba katutadde mu nkwawo katukuba engalabi ensi ow'amagezi abuze ow'amaanyi abuze omunene abuze omugezi abuze nkugambye ensi terimu ka buntu ebyo byonna bikuyigiriza ki nti katonda yasinga byonna byetukolakola byonna butaliimu vanity of vanities obusinga obutaliimu buli abadde azimba nga kamugobye ku kkubo ne kagoba emmotoka ennene ku makubo kimotoka kye ekyamaanyi ne kagoba Jaguars ne kagoba emmotoka ez'ebbeeyi lowisi oyo twogedde muntu okay ne kagoba emmotoka ez'amaanyi ku makubo ne kaziyingiza galagi nga si mafuta ge gaweddemu ani agoba akawuka odduka n'otulwa n'emabega omwoyo wa Eriya yakutte abantu yakutte ensi Eriya mukazi ye yalayira omukazi naga bunaabanga kampegano ng'omutwe gwa nnabbi Eriya tekuli Eriya we yawulira okuwera okungi n'agamba ow'embiro entono akeerako n'atandika kilomita 133 Eriya gyeze yadduka nagerengereza abaganda mbu ow'omuti baba bakaaba ab'omuti baba baseka ng'ab'omugumu bakaaba n'agera engabi eyewala yekaluba ennyama neyeekweka akati mikwano gyange kikyengeza ku bagamu we are nothing the world is nothing byonna taddeko amaaso butaliimu byonna byetuwulira my company my project my name my vehicle byonna byetuzimbyazimbya byonna akawuka bwe tuba tetulina kyetuyize bwe tuteetowaliza wano tetulyetowaza kubanga Katonda yatuteerangayo ebiseera ebituyamba okwetowaza naye era abantu ne bateetowalizaamu n'ekinaabiro nga mwekiri ebinaabiro ebirimu endabirwamu naddala ebyo Katonda yatuteerawo kwetowaza lwaki engoye byonna bezibise ebbeeyi yo yonna ebadde mu ngoye otuuka ekiseera olina obyambula n'oyambulamu n'osooka olaba otugulu gwe kennyini nga tewalina akutuvumye nga tewali akuvumye tugulu neweebaza Katonda olw'ebiteeteeyi n'ogamba Mukama ngenda kugula biwanvu byokka ngenda kukola bwe nti neweebaza Katonda lwaki oli musajja ngeri gyoyambala empanvu n'olaba kwegaba byonna bwetunuulira n'ogamba naye Mukama nga yatupanga engattagatta gye baatugatta n'olaba ennyungiro ze baakuyungiramu ojje weerabeko ng'oli bwerere mu ndabirwamu ogenda kwetowaza nze nkubuulira olabe bwewasongola bino byonna bitulaga kati ono covid atubikkudde abadde boogeza amaanyi bonna kati amaanyi bagatadde ku mmere muleete ku mmere musonde emmere gwe nga tonnawaayo abakubi b'ebekulo bonna bali ku mmere nze ntunuulira ntega buli mukutu ntambula emikutu naye nyumiddwa nnyo so musumba tugenze ku mutwe gwennyini Bakolinsa ekisooka essuula ya 10 layini ya 11 n'olwokutaano naye bangi ku bo abakatonda naye bangi ku bo Katonda teyabasiima kubanga baazikirizibwa mu ddungu naye ebyo byali byakulabirako gye tuli tulemenga okwegomba ebibi era nga bo bwe beegomba atole 10 nga bo bwe beegomba baali byakulabirako gye tuli tulemenga okwegomba ebibi nga bo bwe beegomba nti gwe bw'oyimba n'oyimba gospel n'oyimba ennyimba ez'amagezi nga bagamba nti embwa mwana yajjalagaye embwa eyo eyimba waliwo omuyimbi omu wa gospel sijja mwogera abendikaze zijja kunkyawo omusiru yafulumiza oluyimba naye badde embwa eyo Katonda yakiwa eyimba kakati ate omulala najja big pick up me tumingutumba pu nebagamba mwana waffe ono mwana erimbwa
nga badidde ekirungi kyebavuma ensi bwetyo oli yayimbye ebyaddala bye bayise ensi eri omusiru yakubya akayimba ensi eri kubikukuja omusiru akuboli ate bwe bijjayo yo omwana waffe yoyo ki big up kapo kapo naye bayibuli egaye tetwegomba ebibi nga bo bwe beegomba 11 naye ebyo byababaako abo okubeeranga ebyokulabirako era byawandiikibwa olw'okutulabulanga ffe abatuukiddwako enkomerero ey'emirembe olw'okutulabulanga ffe abatuukiddwako enkomerero ey'emirembe kitegeeza endagaano enkadde lwaki tugirina endagaano enkadde etulabula nga yeeyongera okutulabula buli kiseera nze bwe nasoma essuula eno musumba nti saagala kwemulugunya ne bwemba nga nina kyenkuwadde n'oteebaza saagala kwemulugunya era madamu ayinza okujja n'aŋŋamba tewali kino nakino nno kyaweddewo ate ne gundi osigazaawo ekiro z'ebijanjaalo ezi nakino kigenda kuggwawo nakuleetera ogenda okulya bijja binyira mugamba alo ebibulako kiro 2 tobiŋŋamba kati kulira biweddewo lwaki nyina kye neetangira ayagala okunyingiza mu kweraliikirira ntandika okugamba tukoze tutya buli wootya oba olina ekintu kyoyingizaawo ekitali kirungi kubanga musumba ekintu ekyo bayita okwemulugunya mu luzungu kye bayita complaining omuwandiisi oli mukwano gwo yaziyita the 5 metastasizing cancers cancers enzibu ennyo ezitta obulamu obw'omwoyo complaining, criticizing, contending, competing. ekyokutaano ekigambo ekyo mpeddeyo kale ezo yazita aida bwe yaziyita kansa ezirya ziri 5 wali awo mu bitabo byaffe byebituteesawo ebitabo ezo kansas bwekulya oba ofa kati nabo baafa leero goyinza obutafiira butafa natural death naye waliwo ebifa ogenda okulaba tokyasobola kulowooza lwakwemulugunya ogenda okulaba tokyasobola kukola bulungi lwakwemulugunya nyambye abantu bangi mbabuulira envudde ku bantu nze mbabuulira aga Katonda nava ku bantu kati ne bwonyumiza ate muntu bwe buzibu tosobola kuva ku bantu singa obadde mu zzunga gyonyumiza bino n'ogamba ng'ogamba zikenze mpologoma mbabuulira nava ku bantu awo tukuwuliriza naye ng'ogamba bantu ng'olina muntu gwonyumiza nga bwava ku bantu ng'ate ono gwonyumiza oifeni okyabaliko kati okwemulugunya kyabaleetera okufiira mu ddungu ffe tulina kubyewala okweraliikirira byonna byonna byebivaamu ebyo omutima gwammwe tegweraliikiriranga mukkirize Katonda nange munzikirize Yesu yatugaana era saagala kweraliikirira kakibe ki kaabe mwana ng'alwadde however mbeera roused okuba ekyo tukiyita concernment to be concerned kati bwembeera concerned bayibuli etugamba ku byobufumbo nti buli omu yeraliikirire munne nti abafumbo beeraliikirira bya bannaabwe ate abatali bafumbo beeraliikirira bya mukama waffe okwo okweraliikirira si kwagamba okweraliikirira kuno kwonna kwagamba okwabafumbo n'okweraliikirira bya mukama waffe ali ku responsibility kati waliwo gap there is a thin line between getting worried, getting concerned and being responsible. Waliwo thin line ebyawula kati abafumbo bagaba beeraliikirira bya babba baabwe ate basingo balina kweraliikirira bya Kristo
okweralikira kwagamba si kwe kuno ne bakusanga ng'okozze mbweralikirira kanisa nkoze neralikirira mukazi kati ate gwe bw'okogga olw'okweralikirira omukazi ngamba ng'omweralikirira olw'obulungi olw'okwagala oba ofuuse ng'eri gye nabagambako gye nalundanga higoti yo nagitwalanga ku muddo omusavu okulya ng'omutima gugiri ku mukazi nga yeralikirira mukazi waayo era bagiranga mu kifo ky'okulya omuddo mukuba ebirowoozanga ennyo neyaka muddo nekufuyisiza otuzizi noga ate kikufukidde omuddo omulungi ati nogitwala ku mulala omulungi negirawe nebange embuzi ezitaseka etuuse ku byabakazi nobuuza gyejja essanyu kati ate oko nako kwaka ekyo kirala byabanga ssanyu okuwugira gwe seba ogwo ate kibaki yeraliikiridde mukazi naye ekyo kirala eno konsaani gye tugambako consignment kufaayo nga naye eri mu form of responsibility. I'm responsible. Statutory obligation. Waliwo statutory obligation, waliwo obligation eri spiritual obligation gyolina ku kintu kati ovunaanyizibwa obwo kubanga okweraliikirira naye nga si kweraliikirira ddala. Pawulo kyagamba eri mu kitabo kya 7 kitabo kyekyo tweraliikirira naye si ddala. Bakolinso ekyokubiri essuula ey'okuna layini ey'omunaana. Bakolinso ekyokubiri 4 olunyiri olw'omunaana. Bakolinso ekyokubiri 4 8 tutaayizibwa eruyi n'eruyi naye tetunyigirizibwa. Tumegebwa naye tetumalibwawo. Tukubibwa tukolebwa buli kintu naga tweraliikirira naye si ddala. Okawulira okajjayo nti si ddala. Tweraliikirira naye si bya ddala. Lwaki? Tweraliikirira lwa responsibility, buvunaanyizibwa. Kyekitweraliikiriza naye nga si kweraliikirira kuli. Responsibility, the word responsibility means responding to your ability. You are awakening your ability. Is like tapping to the ability in you. Chetwita responsibility. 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 Then respond to the ability that you have. Obeko kyokolawo chetwita responsibility. Kakati ono atugambye tetubanga bo beemulugunya ne beeraliikirira ne bendanga ne bamalibwawo ne battibwa ne bazikirira ne batatuuka mu nsi nsuubize. Mujjukira twabagambe bya Sojourners tuli batambuze tuli bayise nyiriri twaziwadde olunaku lw'eggulo. Kati bwe tuba abayise tulina kutambula nga twegendereza ng'abayise. Naye katunuulira akabonero kaffe ke batugambye kibali kyali kyakulabirako. Ennamba buli weekulema, you go back to the example. Buli walaba nga tutuuse mu kakunizo genda obuuze bali bayitawo batya. Abatusooka bakola batya. Waliwo ssente lwe ziizigwako. Neewuunya taata yalina abakazi wadde omulundi ogumu si kyagumu naye toto yalina abakazi 6 nga bonna bali waka. Abo abeerangawo abasatu abaana bwe batyo ng'amu aba yanobye yanyiize ekyabonna tekiba kikyo. Naye omusajja antaggwebwako ssente. Ekyenjawulo kye yakolanga bw'omusaba ssente nga Germany pasi ng'akyuka nga kuba omugongo kaabe mukazi we n'abalako ssente. Kati lwensinkana obuzibu nga siinamu wadde 10 ntera okusabamu gwensaba sitaani n'ambuuza ekibuuzo naye gwe kitaawo yabaawo atya. Singa kale wakolanga singa wabuuza kitaawo era kyekibuuzo dadi taata wange
yafa sikimubuuziza kyankola bubi oyina entuumu y'abakazi buli ayabuli ewabeera gwe omulina naye toggwako ssente yabaguliranga ebintu bagulira engoye za krisimasi ng'ewaka ssebo agula nyama agula mutwe ogwente mulya mulamba naye nga mulimu lwekuba ogwaffe olumu gwambwa ng'alina n'embwa 7 naffe abaana nga tuli bangi nnyo naye nga tulya tata ng'agula ennyama atagyeguzaaguza ne balya abantu ne balya ennyama ng'agula nga tulya n'afisawo nez'okunywa omwenge naye nga taggwamu ssente sirabangako taata nga talina ssente omusajja munnakyalo oyo ng'aba ne ssente yafa bubi nga simubuuziza kibuuzo ekyo kati bwebe nandikibuuzizza naawe ngenda okutukako ng'oweddemu kati gwe tufaanagana tuli balwadde naffe ffenna yalina pulinsipo nga tajogera oyo ye taata kito kyange kyagenda edda nga sente zikiremye nekigamba ngenze kumala nga kinoonyeza sente nezibula nagenda muzeeyi yagenda kumala sente wazijjangawa ngaali eyaleekaana infact yatuuka ekiseera n'abanga afunyemu omutwe kubanga obuzibuzibu naye ekintu ekyo kinsesa buli ssaawa kale bw'oba muntu mulamu mwebuuzeeko abagagga baabo abazina ssente mubeebuuzeeko mu kifo kye beebuuzaako mufitina bafitini owooza saagala sigira mubavuma buvumi oli akoze ssente ze bumugagga muvundu kati ng'ekimuvunza ki mbwolwo aba awunya omwava ayita olimbu muvundu buyavunda oyo binyonkondo ng'ani gwovuma otyo n'akuwa ssente abantu abandi bawadde amagezi ne mugaggawala muvuma bavume oyo binyonkondo nti simanyi bamuyita binojjo obinojjo mumanyi kunojjola ensekere kati obwabanga n'ensekere nyingi nga bagamba oyo binojjo baba munojjolamu ki ensekere kati amanya gonna ge mwabatuuma gavuma bifeekeera okufeekeera omanyi ki kibobe senyiga yalwala sayinasezi nogaya mugagga bifeekeera kati ngaali ng'ovuma n'akuwa ssente evala abaavu bajja kusigala ngaera baavu nnyo naye nga kino kyandibaddewo ng'abantu abo kubabuuza tubabuuze kati na bano abayisirayiri tulina bye tulina okubabuuza we have to ask them mmwe mwatambula mutya mwakolagana mutya ne katonda ono katonda nga muzibu omwoyo mutukuvu ajjudde entondo okulaga akantu katonda n'atambula n'agenda yeekwekanga Isaya n'ayogera mu Isaya 45 n'agamba olunyiriro 15 nti surely you are a hiding God oli katonda yeekweka kakati enkola yaabwe batambula batya ne mutabani we bwe yajja naye n'akikola batambula bati ne Bikira Maria bali mu kkubo bagenda okutunabega muvubuka nga tali mu kisinde era Mariyamu akagendako ke yatambula nga Yesu tali mu kisinde omukatuliki katambula ne leero ate mwali batambula kakalu tusimbe fena mu kisinde naye kisinde Yesu yatema fiziko kisinde Yesu yawuguka mpyo ne bamunoonyeza ennaku ezo ze bayita ennaku 3 ezo ze bayita ennaku 3 zitegeeza mirembe ng'esatu ezo zitegeeza kinene kati Catholic Church ffe tujja gizuukusiza ku crusade yaffe omutwe gwaffe guli kikozi crusade last chance otyo bwe tunaasimba last chance to the Catholic Church ffe tugenda okizuukusa nti omulenzi taliimu omulenzi mutambula kyerere Bikira Maria yajjaga yekwekula ava ku mbaga atabidde omulenzi n'aweta omulenzi bwe yaweta bamunoonyeza ennaku yabulira lumu ne bamunoonyeza 3 akati we mba yakababulako mu Catholic Church nga yakabulira emyaka tuli mu 2000 tuli mu 2 bw'aba yakababulako 2 mu
muba muyizo munonyeza effort gye mulina okukozesa mujja kubisaamu emirundi esatu mukebereko mu kisinde onjukiza nembagamba batuuseeko bakebere mu kisinde tuli mu kwekebera bano musumba kati tubasimbeko tubakebere tulabe biki bye tubayigirako biki tujjayo ng'amasomo tugekuume. So musumba tusooke tuddeyo ku masimbula waliwo olutalo olw'ensiitaano. Katonda amaze okubataasa. Katonda amaze akubye ebiri ebintu byonna bye twayogedde. Akubye ebyenswera, akubye ennyanja, akubye omugga Nayiro, akubye aleese ensowera, aleese ebikere, aleese bibaziisa ensekere, aleese ebizimba ku mubiri, akubye bakatonda abo bonna abatadde wansi. So omusajja Falaawo alabika ng'agumbulukuka agamba kale kati mugende naye waliwo kye tuyita compromises ezo nga ze babasimbira Falaawo zayimiriza agamba okugenda mugende naye kino okugenda mugende naye kino. So compromise ezo nkulu nnyo okutunuulira naddala fe abasimbudde olugendo tugenda twabadde tukyali awo ku nsiitaano y'okusimbula. Very good. Katonda ataasa abantu bano tulabe mu lugendo lwe twayingira tulina bye twetaaga okuddayo okukima nga tunalugenda wala kyetugenda okoppa ku bano baagala kusimbula twabagambye type sooka bafululire type nazibawadde nga ntandika ne tugamba nti Misiri is a type of the world. Misiri ekiikiridde ensi gye tuva okujja okulokoka. Falaawo n'abeera type of Satan, n'abeera kikula kya sitaani nga sitaani bwaziiza bwalemesa abantu okulokoka ne bw'atyo ne Falaawo ng'alemeseza abaana ba Isirayiri okujja mu nsi ensuubize okugenda mu nsi eyaabwe. Ate olugendo ne tugamba lwe lugendo lw'obulokozi lwe tutambula olunaku lwe twayatula nti ayi Yesu nziguddewo omutima gwange obeera omulokozi wange era mukama w'obulamu bwange. Twatandika ku lugendo. Bayibuli bwetyo negamba Mubakolisi ekisooka 15 ana nti we don't begin with the spiritual, we begin with the natural. Buli wotandika na kino ekiri physical kikuyamba okutegeera ekiri munda osobola okugenda ku ky'omwoyo. Now abantu bano tubayigirako Katonda abataasa okubajja mu nsi y'e Misiri naye bye bavaawo nabyo engenda gye bagenda nkulu nnyo gitunuulira then tujja balaba mu kkubo kituyamba okutambula olugendo luno olw'obulokozi. Olwo twogera ku journey of Israel. The spiritual journey, our spiritual journey is their physical journey. Every mountain they climbed, every valley they went through, all the plains, buli kifo kye baatuukamu, buli lusozi lwe baalinnya lulina amakulu ag'omwoyo erifa abatambula olw'omwoyo. All the battles they fought, entalo zonna ze baasisinkanaawo, and all the challenges have a spiritual significance. N'ebisoomooza byonna tusobola obbiraba mu lugendo n'olw'omwoyo. So we don't need to ignore these people or to look at them with a myopic eye. N'olwekyo tetulina kutunuulira abantu bano n'eriiso effunda wabula tulina okutunuulira mu bugazi bw'ensonga tulyoke tufune ekyokuyiga. We have to look at them critically. Tutunule nga bwe tubakebera. We are looking at Israel as an example. Nga tutunudde eggwanga lya Isirayiri nga kyakulabirako. From the word go. Okuva ku lunaku lwe basimbula okugenda okufuuka eggwanga. Pharaoh brought forth 4 proposals of compromise. Olwo Falaawo ye yaleeta ebintu eby'okwekkiriranya, ensonga ez'okwekkiriranya nnya. Olunyiri lwa 25. And verse 28. N'olunyiri lwa 28. We see 2 proposals. Tulaba awo ebiteeso bibiri. 1. Esooka. Worship from here. Musinzize wano. 2. Number 2. Verse 28. Olunyiri lwa 28. You can go, but don't go very far. Mugende naye temugenda wala. Those are 2 compromises. Then in chapter 10, we have other 2 compromises. Ne tulabawo ate endala bbiri. From verse 7,
okuva mu lunyiriri luno olw'omusanvu to verse 11 chapter 10 of the book of Exodus. okutuuka ddala ku lunyiriri lwa 11 mu kitabo kino ekyokuva. There we can get the third compromise. Nawo tulabawo ekigambo kino eky'okwekkiriranya. It says, nga wagamba bwe wati, you can go, nti musobola okugenda, but don't take children and women. temugenda na baana bammwe newankubadde abakyala. That is the third proposal of compromise. olwo gyensonga ey'okusatu ey'okwekkiriranya. Then the fourth proposal olwo ate ekiteeso ekyokuna is again in chapter 10, kiri mu ssuula ya 10 verse 24 olunyiriri olwa 24 to 26. paka ku lwa 26. Pharaoh brought another proposal Falaawo n'aleeta ekiteeso and ekirala told them, n'abagamba, you can go far musobola okugenda ewala and worship your God from there. musinzizeeyo katonda You can wammwe, go with your wives and children, mutwale abaana bammwe but n'abakyala, don't take your wealth. naye si balaba nga mujja akantu mu Don't take ggwanga, your children. temutwala ssente, I mean, don't take your temutwala cattle. temutwala nte zammwe. You go, Mugende walk in a journey of poverty, mugende mutambule ebintu bya bwavu bwereere, die of poverty along your journey. mugende mukutambula olugendo lw'obwavu peke yake, no sente, no money, no what. Even today, N'olwaleero those are the proposals which the devil raises neera byebiteeso byebimu sitaani byateeka mu maaso ga buli to mukkiriza the church. ne eri abalonde ba Mukama. Worship but from here. Musinze naye musinzize wano, obeera kuliribwa oba osigala. Worship in the style of the Easterns. Sinza ng'abensi bwe basinza ebintu bya mumunya mbumumunye, ekikuwatuza ebigambo kyekyaki. Worship like secularism. Bikole ng'abensi bwe babikola. That is a compromise. Once the church compromises with that proposal, Kanisa kasita yekkiriranya mu nsonga ya waawo okusinziza, the devil engulfs the church. olwo sitaani ng'ekkanisa amaze ogiteeka mu biwawaatiro. The devil disarms the church. olwo sitaani ekkanisa bagiggyeko So ebikozesebwa. these people were so wise. Bano abantu bageziwala nnyo, They said no to the devil's proposals. ne bagaanira ddala ebiteeso They bya totally sitaani. refused to obey any proposal that was brought by Pharaoh. Ne bagaana okwekkiriranya n'ekiteeso kyonna Falaawo kye yateeka ku mmeeza. These are our examples. Bino byakulabirako gye He tuli, suggested to them, byabiyogera gye bali. you can worship. Musobola okusinza, I don't mind. I cannot stop you from worshiping. sibagaana kusinza, As long as you are worshiping from here. naye bwe bamusinziza wano no tewali mutawaana. But Moses' reply was, Naye ekyokuddamu kya Musa kyali nti, if we worship from here, bwe tusinziza wano, our God will not be happy with us. Katonda affe tajja We kusanyukiriza. shall have given a profane sacrifice. Tunaabanga abawaddeyo saddaaka etakkirizibwa. But what about us now? Naye kati We are comparing the church olwo tugeraageranya ekkanisa ne Isirayiri, and these people, and their journey they move. n'olugendo luno Abayisirayiri lwe batambula, olw'omubiri gwaffe tulutambula mwoyo. Are we compromising? Waliwo okwekkiriranya kwonna mu ngeri yonna. Let the worship team sing like the heathens. Leka worship team eyimbe, Let us borrow the beats of the world. tugende tuggyeyoko ku ntoli n'entongoli bwe zifuga ez'ensi. Let our worship team sing in damages with the damage. Abana nkoyo oluzungu. Okay. Abana nga bambadde damages empale. Koyo oluzungu. Njogera Oluganda nno kati. Yeah. Njogera Oluzungu. Kakati abana nga bambadde damage. When the worship team is putting on damaged clothes. Kakati nga enkola zonna ebipale ebiyulise onoobireeta ku kituuti. How do you dare you bring those damaged clothes on the pulpit? Katonda tayagala mukunamira. God does not want to look at your nakedness. Tayagala mini. Does not want those very short N'oyimbira mu clothes. mini. You sing and worship me. Kakati ebituuti babizimba biri waggulu. And the pulpits are raised up. Ate nammwe ne mulinnyanga kwaya. And you also come up as a worship team. Kati n'osooka ogamba kirira. And you sit down. Kakati abaana baffe abalenzi batudde eno wansi. So our younger men are sitting down in the chairs. Olaba banyeenya omutwe kumbe galingiza kati okwekanga nga abantu baase. So as they are nodding, they are lasting. Ng'oyakisizza kisibo kyonna. You cause the flock to last. Worship but from here. Musinze naye musinze. Musa n'agaana. And Moses N'agaana refused. tetujja. Says no.
Musa yagaana. Moses says no. N'addayo n'agamba Katonda waakiri. So he said, he went back and talked to God. N'amugamba nti Falaawo agaanyi. He told him that Pharaoh has refused us to Atuga go. tusinzize wali. He's telling us to worship him. Katonda n'ayungula n'akuba. And God had to strike. Falaawo bwe yagondanga. Whenever the heart of Pharaoh was softened, n'agaa kale. then he said, nzikiriza mugende ewala manya mugende musinzize si wano. So you go away from here, you go and worship wherever naye you want. But ani abagenda? who are the people going? N'abagamba temutwala bakazi n'abaana. Don't take your children. Mugende basajja mwekka. Just go as Lwaki akikola atyo? Why does the devil behave Kubanga like that? sitaani akimanyi. Because the devil Nti knows teriiyo omukazi musajja yali azadde. there is no man who has ever Nga had tewali a pregnancy mukazi. without a woman. Wadde waliwo omukazi yali azadde nga tewali musajja. Even though it is possible, it has ever been that a woman gave birth without a man. Mariya yazaala Mary was able to give nga tewali birth musajja. without a man. Kati sitaani kyali ayagala So what the devil wanted? abalekesa abakazi To cause you to leave women behind, abazaala those that bear the pregnancy n'abaana and the children behind, bafiire mu ddungu. such that they die in the desert. Yalaba abasaba okugenda okutambula olugendo nga buli omu ayisizza mu makkati g'emyaka gy'alina okufiiramu. He counted their years and they could die on the way. Kyava abagamba mugende basajja mwekka. So he tells them, go only men, Ng'ayagala okubazaaza emize. desiring that they may Abakisize mu kkubo. to be lasting on Abaliisa the way, ebisiyaga mu kkubo. that they commit homosexuality on the way, Katonda abanyiigire. that God will be annoyed with Alwo them. lwali lukwe. That was a scheme of the devil. Sitaani yali ayagala kubatulugunyiza mu kkubo. Satan wanted to trample and strangle them. Ekyo onto kyakuyiga the gye tuli. That is a lesson we have to Sitaani learn. alina bagamba nti aa Satan speaks to some people and says, no, towasa. don't marry anyone. Gwe towasa. Don't. Lwejja okutambula olugendo luno. That's how you'll be able to walk the journey. Kisajja kyattu. And Kigenda okufiira mu lugendo. Buli ekyebagala kyevunise ne kyaka. whenever he sleeps, he Masturbation nafuuka masturbation. Ebizibu ne masturbation. bitapuka. Lwaki? Why are things like that? Go but don't take wives. Mugende naye temutwala bakyala. Sitaani olwo aba abali bubi. That is it. Aba akutte. Eyo namba meke. That is number 3. Musa yagaana okwekkiriranya. N'addayo n'aloopa. He reported back to God. Katonda n'addamu n'akomawo n'akuba. And God had to strike again. Abantu bano mbaagalako ekintu kimu. I love one thing about these people. Tebakkiriranya. They don't compromise. Kyayagala aba akimanyi. They know what they want. Tosobola muwamu kiringa Samona. You cannot give them something of that kind. Tebasobola kukkiriza substitute. They don't want substitutes. Olunaku lumu Swaziniga yagamba. One time Swaziniga I hate plan B. said, I hate plan B. Sagala plan B. Nga tayagala kintu mugamba nti bwe kiba kigaanyi. Ayagala plan etayagala plan B. He never wanted plan B. He always wanted plan Eyo A. Musa bwe yakolanga. So that was the approach of Moses also. Musa bwe yaddayo. When Moses went back, Katonda n'akomawo n'akuba Falaawo. God came back and struck Pharaoh Mpaka bwe yakkiriza ate. until he accepted N'abagamba. and told them, Kale mugende. so now you can go, Naye temugenda wala. but don't go far. Ekyo ekkanisa ekigwamu. So church, we have a lesson to learn there. Ekyo tukiyige. Let us learn a Sitaani lesson. tayagala tugende wala. The devil doesn't want us to go Sitaani far. ayagala osabe naye ng'osabako He katono. wants you to pray, but in a mediocre Sitaani tagaana kufumbirwa way. as long as togenda kulwayo nnyo. He will allow you to go into marriage as long as you not complete the journey. Tagaana kogenda kukola naye nga tojja ku maximizinga potential yo. He will permit you to go and work, but you not maximize your potential. Sitaani atubbako kye bayita maximization. Atubbako akagambo wala. The devil steals that word far, deep. The Bible says deep calls unto deep. Waayo nayo si nnyo. Just give gaba si nnyo. Mugende mu service musinze naye si nnyo. Go to the worship service, but not deep. Muteeketeeke mu program ebingi ennyo abirangolango agantuntu ago gundi mukulikaya abagenda okuzikirako nagundi abagenda okuyamba ku gundi ne gundi buyo yafumbiddwa imuko tububireko kolokola church netta muwolokoso mugenda okujjako paati egasizza Katonda nga wolokoso
ekkanisa gwetambuza katonda nga talina nakyabifunamu ng'okuŋŋaana tekukyamugasa kyova olaba lokodawuni bwe yazze neekuba ne tusaasaana teri yalowoozeza ku kkanisa mu nsi yonna teri yalumiddwa agamba nti bannaaye abantu baffe banaaba batya obulamu obw'omwoyo bunaaba butya nga tebakuŋŋaana baminisita bonna boogera ku bodaboda ate boogera ku birala amaduuka takisi amasomero baminisita basabirawa ani abasuuba abamu bamasabo bamasabo ati onkange kange oba gwe minisita wekka bamasabo newabula waleeta ekirowoozo ogamba nti yinaye n'okusaba kuno kukulu kati bampaane yenna abapentekooti gwe babadde bakola mu uganda mbwera mbuffe ekkanisa tuli mu mutima gwe batuyise nemugenda mu state house ne buli emmere every time ogwo omulugube katonda agukubye you always go there and eat food naye tewali ayogera wadde okuleeta ekirowoozo n'abalokole n'abakristaayo basabe nga wakiri bakoze distancing wakiri bateeke obuntu bwabwe beeyawule bwebaba babadde 50 bakuŋŋaaneyo 10 kakati bwe tutasaba nnyo tuyinza n'okusembayo oba n'okugambira ddala nti kyaki ejjudde okukwatako ate ekintu kigenda mu maaso yabayimbi banayimba batya ku kituuti bayimbi amaloboozi tunagawulira otyo teeka tojjaako masiki abakulembeze baffe bakyogambira bayibuli etugamba okugondera abakulembeze tekirimu mwekiri abalungi n'ababi abakambwe n'abalungi ekyo katonda go but not very far olugolo lutukutte we are not far we are not deep tuli deep ate nga bayibuli ega depth calls unto depth obuziba bukowola buziba Zabuli 42 olw'omusanvu obuziba bukowola buziba we are not deep the church is many miles wide but a few inches deep tetulina depth kiringa nga kikitengejja okirengera nga kyaliridde ennyanja yonna naye noonya emirandira gyakyo tokiraba where is the faith of the church where is the strength of the church abatugambanga nti be balina influence ku mukulembeze where is their influence erwa nze nabagamba bannaye ebyo nabitunulira I am a self-appointed custodian for public morals. I am concerned with a lot of things. Nze nebitakwatako mbiraba era olumu tuba tuli mmotoka n'omusumba omu ne tugenda bwe twali tukyamira mu maaso nga waliyo kalina naye nga waliyo omukazi atudde akoze angle obtuse angle not even acute acute is between 0 and 90 degrees obtuse is between 90 degrees and 180 kati yali atudde akoze obtuse angle bannange gwe nali naye nga avuganaga olabye ekiri muzi omukazi atusitamidde olusitamira naye ngaemmotoka gyegenda ng'etunudde amatala gye gasonze kwe tuwetera ku kizimbe kyabwe bwe tuti naye nga kyo kitunudde eno gye tuva asitamye kati ekyewuunyisa amaaso nako galinga ge baaloga galinga gali mu dayimooni bwe amaaso oba gaakula gatya oba engeri gye tuzibiriza nga batubatiza oyita awali enswera bukuba enswera ezira amaaso ne gagamba nyino kiraba nja kiraba n'ogenda okutulawo ng'omutamivu kirakozeewo yatikudde bugule nowewandisa amalusu kati obadde otunulirawo ki waliwo enswera zaali zibaddeko awali ice cream oba awali ebyokya bayyewo obuugi obwokya gwali olabye naye nawana amaaso bwe gatyo bannange twatunula netunula nengamba yitirawo booti tye tuleke nga tumulabudde ajja kuwemulira awo tuswalye koza tenza abawemudde nze era bayaba yewemudde nayisawo emmotoka nengamba maama wezze ensi ogittattana wenna ositamye
byosiiko ogenda bya B1 navumaze sino gaema nyabakazi kanoza nenga mmotoka fuga tudduke nali manyi namanyire ebivumo naye kanoza kavumanze nikanga nyinza nokwefungulira nze nekunamira nengafuga navuga netweyongerayo nekikyengezako okubagamba tubaddewo okujja kwekyo compromise zetuvuddeko go but not go far genda naye togenda wala ekintu ekyo kikutte buli muntu abakozi kibagamba gaggawala naye si nnyo nokola obusente tebuwera kola ekintu muzimbe amasomero naye nga si bya ddala bintu byakwemola mulime naye temulimira ddala kati uganda nimi industrial country food basket agricultural country bachi industrialists balwanyi bachi exactly buli kimu tukolako onoonya abalimi notuuka mu Netherlands nga balimye ennimiro emanagingibwa abantu nga 5 yiika nga 10 n'omusobyo obwaguuga family ezimanaginga nosooka ojja wanoolaba ennimiro agisimbyemu obuyuuni muno mulimu obujanjalo muno mulimu empindi eziranda eddagala lyonna egganda ebigaaga ate ye kiriniki akalibiro ye kiriniki mwe muli seziwundu mwe muli omujaja mwe muli omwetango mwe muli kasendabaza bwebukiyogera eddagala egganda twewaliwali ewamwe walabika abasaba abaganda mwe muli buli kika kya ddagala gganda omwetango ebyo byonna biri omwakawulula bikyali mu nnimiro omugamba bino tubiteme ennimiro ebale akantu ako kayamba koza mu lubuto ate kano ako kawunyira agoba amayembe talina bannange tuli muno akalaza kakyogero kya mwana agagafu kali omwo agaki tuline obugagga bw'obugimu bw'ensi naye tuliko mandate enegamba go but not far Uganda go but not very far byonna byonna tukolako abaana basabye omupiira ne basambako no one goes far toliwulira tufunyeyo ku bobuwa bagenze bakubyeko awo bakomyewo toli balaba nti babano tulira bakuba ebikonde bakubayo bunankani nankani 10 ne babulirayo tewali tetukola nekinoka abasumba ne bajja mu message babunoonyezaawo nafunayo ekyawandikibwa kimu abagundi nayingira mu yeekaalu ayingira mu nyumbayo ebiko ne bitandika abaana ne bajja ne buleesu ne babateekako buleesu ne tuba tetulina leero gye tulaga awo worship team neyingirawo abakamera ne bajja worship team eyingiddewo teyina order yonna ne bakwata obuzindaalo ne batandika otusinzisa mukama tutwale ku Namulondo batutambuza olugendo omuntu n'atandika ti nzikakkana wansi w'omukono gwo ompanirire ompa amaanyi fenna ne tuwulira nga tukkakkanye ne tugamba tuli wansi wa mukono gwe webali Yesu olugira n'atupakululawo mujje tugende ku Namulondo ey'ekisa abadde wansi w'omukono ne tugamba oba oli awo teralabye bulungi alinga Ellen White ne tugamba tugende teralabye bulungi alabye nga Abadventi katu ne tugoberera ono kwe bagambye atutwala aye tugenda okutuuka wali tuli mu maaso go Yesu ne tugamba tutuuse awayinza n'okuzzaako oluyimba olulala teekaako omukono gwo Yesu nawulira nga bakuteekako teekaako omukono gwo nze tiwulira bwenkukaabira abambi aleluya buli omuweeweeyo fenna ne twewaayo tuba twewaddeyo wulira lwazzaako emikugu gy'oddayo gireete eri Yesu atalemererwa ani gw'ozunza ne tuddayo ne tugenda mbu tukime emikugu ate tubadde wano nga tugamba tulekaako omukono Katonda abaleeta omukono omuyimbi n'agamba temwaleese emikugu gyo gireete ne tuddayo ate tukime emikugu tuba twakagibeba tupaakinga emikugu talemererwa
talemererwa Yesu talemererwa pastor nalinye ekituuti pastor nalinye ekituuti emigogo gitali ku mutwe tuba twagikimye kati pastor alinye ekituuti ne tubeera mu church buli omu n'emigugu gyeraga njagala kubuulira mbw alina ebimwoca akati pastor n'abuulira bw'abuulira ekiddako olw'emigugu kubongoota migugu gizitoye service negwa ne twatula ekisa kya mukama waffe ne tugenda nga nowakaddaani oyinza n'okuba mu church ye wammwe temubanga mu service neki nga mubadde mukuŋŋaana fellowship. A fellowship is different from a service. A fellowship, you simply come together, even if you don't talk, and you just feel the presence of each other. But a service, there must be new things which are put in you. Kubanga it is a service. We replace. Ne tuyiwa oyiro omukadde. Ne tekamu omupya. No jango gamba, I have been served. I have been serviced. Ban service nze wadde tufuluma tetulina taaga ng'eyo ya toto gye batuwa ku petrol station ne bakuwa ne time laga gy'ogenda okumala speedi mileage. We may not be given a mileage, but the services are supposed to be services. Musumba ngenda kubaleka tunaabakwata nga tukutte kuba Pentecostal. Okay. Twagamba okuwaayo mukisa buli ddiini. Eri mu last chance. Ku crusade. Ku crusade ey'essaawa 5. Tujja kuwaayo last chance. Awo twogere. Tebiriko mbu tulumba gundi. Gwe bw'obanga gw'oli mukubo. Gwe weekebera bw'ogwa mu tageti nga weetereeza. Akasembeddeyo ddala. Kabadde kagamba. Kugofa tumala okugenda efa n'atugamba mugende naye temutwala endiga temutwala bisibo. Go but don't take your wealth. Mugende naye temutwala bya bugagga. Obwavu. Poverty. Sitaani Falawo yali agala batambula olugendo nga tebalina kantu. Baleme kuwaayo mu nyumba ya ekkanisa erowooza obwavu kya Luganda n'obutukuvu olw'okuba byonna bisembyayo vu. Obwavu obutukuvu. Kati bamanyi omwavu ennyo yagenda mu ggulu balina omukisa abaavu tamalaayo n'alukomya olwo nga sente zaabuze. There is nothing wrong with being with money. It has nothing to do with going to heaven or not going. Sente kikulu obugagga kikulu kikozesebwa kubanga mpulira mugenda muwera abeeyogeza ebigambo ebifaana bwe biti. Neebaza Katonda. Ekkanisa yaffe tebuulira ku bya ssente. Ebyo ebintu ebyenjiri ya prosperity. You pretend to be so spiritual, but let me warn you. Olwo lukwe Sitaani ye yalwogera. Atadde ku kikoligo kye. Sitaani n'agamba Abayisirayiri, go, but don't take your wealth, don't take your cattle, don't take your goats, sheep and everything. Go. Achimanyi, when you are poor, you complain. Achimanyi, bw'oba omwavu, weemulugunya. Omwavu anyiiga mangu, omwavu aba n'entondo, omwavu ayagala omwegalira, omwavu awoza tebandiika ate atabaliiko. Ate okwasosietinga ye buli ssaawa abatawera. Ebintu bye biba birala. Mayindi ye eba ndala nnyo. Bamutuninga butuninzi buli kintu. Tosobola olugendo luno tutambula nga temuliimu bulamu bukubeezaawo nga tewaliyo kongeri ya byanfuna ebitono. Kyenva nkubiriza abasumba mugende mukole abatalina bisibo binene nga tomalibwawo mirimu gya kisibo mirimu gya kkanisa. Gweyito tya full time ekkanisa yontono mulina abantu 3 muli abasumba 5 buli omu asumbako 6. Mugende mukole
lwe mujja okuwona ekikemo ekyokusabiriza mu covid sisabanga kanisa United Christian Center wadde ekikumi kyabwe ekya covid mu nyamba ey'abannange bweziti no mugende mukole muleme kalubiriza balala. Pawulo bw'agamba akyogererawo mu Basesalonika n'emikono y'abatuma 2 nakola n'emikono gyange otyo nakola mbadde manyi oli mukumalayo olunyiriri ibakutera mu kampi nakola n'emikono gyange. Pawulo agamba bw'ati ntinze gwe mulaba namala nammwe emyezi 3 nga mbabuulira enjiri emisana n'ekiro naye siina ku mmwe gwe nasaba zaabu we feeza we wadde olugoye lwe. Amakulu nti yabirabanga nga babirina baalina zaabu baalina feeza baalina olugoye. Ye kanisa ya Efeso n'agamba naye ku mmwe siina gwe nasaba n'omu. N'agamba nneme kubeesitaza yabalaba obukodo nneme kubeesitaza era n'agenda n'aganzi ngenze naye bwenna sijja kudda sidda wano mbadde nkola n'emikono gyange nengabira ne be nali nabo naga ngenze sigenda kudda naleka nga bagambira baga ensolo eri kyenkambwe tagenda nakusaasira kisibo ky'abakodo ensolo bwejja tekisaasira. Sente zikola mu lugendo lwa Isirayiri. Musoma nki yaddamu Musa yagamba kyobo bagamba ozingeko bano tubamalirize. Musa yanukula bwati. Musa yagamba nti ne bwe kanaabeera akagatto ak'ente kahuufu nga ke kavuddemu ng'enga ente badde etambula ne yeekoona ku jjinja kahuufu kaayo akagatto k'ente nebuukamu ekinungu ne kabuukamu akaako ne kasigala emabega. Tujja kuyimirira tunoonye akagatto k'ente we kabulidde tetuleka kintu mabega tugenda n'ebyaffe byonna. Abooluganda Katonda tumuweereza n'ebyaffe. Ensonga enkulu omanyi yasimba lwaki agamba nti tumanyi tutya otyo kyembadde njagala tumanyi tutya Katonda kyanaasaba tusobole okumusinza nakyo. Tulimanya tutya kyalyagala tumusinze nakyo. Amakulu baali bamanyi Katonda gwe bakkiriza nti asinzibwa emirundi 2 mu mwoyo bye bino ebyokuyimba kukkiriza kugamba weebaze mazina ga Yesu ebyo byonna naye waliwo ensinza endala gye bali bamanyi ey'okusinza n'ebyabo. Musa kyagamba katubitwale era kiri kye bagamba Musa tinoonya abantu abalina omutima omugezigezi batoole ku feeza ne zaabu baleete ku mazimba ga weema. Musa katubitwale yeeroboze tutambule n'ebintu kyanaasongako kyetumuwa bwasonga ku ssimu yange yebannaye ekamisida abantu lwaki tebayi kyekyabaawo gwokimanyi nti buli edda nga buli saaviisi abantu basiga amasimu abantu basiga ebintu nga saaviisi zijjudde okusiga ng'era kizibu nnyo okuva mu saaviisi ne watabaayo asize. Naye kati buli omu kaakutta agamba owaayi nyama ntono okayana erimukwaba bagira ngero gwe tuddeyo mu kusinza kwennyini okw'emirundi gyombi nga tutega amatu n'owulira Katonda kyasongako kubanga nze nzijukira saaviisi naddayo nga ndi mu bigere ng'engatto nzirese mu yeekaalu mu bigere abantu nze bansigamu sapatu eza bata nali amaanyi gampeddemu ag'okulokoka. Eza bata ziri ze mwayagiranga ne zizimba ekinyama buno bwali bwaguba bu bato bugumu bukakali akakaluba kati mu Mugereka Full Gospel kachachi kali ku kyalo ewaffe it is a small church. It is a small church. Mu literal sense it is a small church. Mu Luzungu it is a small church. Mu Luganda ka church kisibo kitono kale kanisa ntono. Kanisa y'abantu batono. Musumba kisegete kakati
ne bampa bazi mu kanisa y'abantu abatono okwekola byokukonna mu kanisa y'abantu abatono ne bansigamu bata bwe bansigamu bata in that small church ku family y'ewaffe olwo nga nze mulokole bajiriga kale nagenda nasabira mu Banyarwanda kati ngeri Abanyarwanda bokka babuuka n'enfuufu n'enyoka naye bansigamu sapatu zapata neŋŋamba kino sikirabangako ng'olwo ebigere byange tebirinyako ku kintu kyonna ekitali byo bannange nakweka sapatu nemmanya nti Katonda ali mmanga bukyanga nsabira gye nali nga nsabira nga tebampaagayo kantu bannange nanywera ne bavumirira nensigala nga ŋŋenda nensigala nga nze ndi mulokole lwaki bansizeemu bata sapatu zaali zaguba kati baleetanga akayimba simanyi mwagalane simanyi tulinga amafuta amalungi labayo bwe kiri ekirungi abooluganda okubeera awamu linga amafuta amalungi bulijjo naawe tolinaamu era gw'obinsiize akati ekyo kye bagamba bo bali bawanyisanga birabo kakati leero kanisa enkodo zikiyiba labayo kirungi kati nate ne covid nabina bibagobye ati babagobye kawo ne bagwangana mu kifuba mbwawo olwo akwagadde nnyo alaamu wendo bungi n'alwalamu mu kifuba abalala bawakana bwasi agwa mu kyamukazi navala abafumbo mutulenga ne bakazi bamwe wuliriza ekyo kyokka kiraga nti tuli bubi twetaaga tuddeyo ku koosi ekyokulabirako kyaffe Isirayiri. You need money. Bible gabuli omwakola abe n'ekyokugaba. You need money such that you can get what to give. You need money to appease yourself. Bible bwegamba nti muzeesanyuse nazo Timoseewo ekisooka essula y'omukaaga line ya 17. Bible yebakkiriza okwesanyusa ne ssente zammwe negaana ye mugabe nga weesanyusa era nze abagagga mbanjagala bansanyusa nga balya ssente zaabwe ne mulya ekikoko sinva ne mukyokya ne mukaba mukirye ne bakyeyiwamu ekyetooloola nga kyetoololera ku kyuma ne bakijjayo kipakiremu obumonde ne mukirya ne bakiruma mu kafe ejjava naye kati mwe abooluganda mwe temulumwa okusanga balokola beetute awutu nga bagenze mu kufiirwa oba kulumbe oba bintuntu bwe bityo oba kuluzi kakati kulya ennyama ya kulumbe embizi ennaku zino ekutta akati ku nyimbe ku makubo naye mu famire zaffe taata tayagala tukaabe ekyo kyo mbabuulira ndi wa mwoyo tuli ba mwoyo naye ekyokulabirako ekyaffe Isirayiri batugambye tubalabireko kino tubayigireko baagaana okutambula olugendo nga tebalina bintu twegala bwana ayagala omusinza n'ebintu bwana asaba ekyetwaliseeyo sijja tutambula nga siina bintu kyova nze nalayira my car must be there. It must be there. Ate wakati ng'ebeerawo n'omutima omuggufu okugamba Mukama kyonna ky'onoogamba nze sirya bubi sumba gonjulira oba covid oba kinze sirya bubi bwana ojja kuvaawo nga siridde bubi wagamba nti mwalyangamu ebinyusi byali banga bayagala okulya obubinze kwe kwanga oba mu kyalo sirya bubi era buli kyakulya ekyagoba mu kyalo nawano okigaana wano ku kyaki gwe obeerawo buli baleeta ebinyeebwa gamba bye byanga oba mu kyalo muzeeyo take back nja kusiiba enjala kati banjiga buli wendaga nze ndyamu carnivorous animal ndya nnyama Katonda n'amanyi entegeka gy'agategeka ogalabanga bwaliga nnyama agage gwe gwabadde amalibu vegetarian it's okay I don't mind naye nze nakkiriza Katonda we shall go with our property we shall go with our things sigamba mu ggulu ngamba mu lugendo luno we lujja okutuuka kubanga musumba biruma
omuntu n'abeera n'ogubokisi gw'engoye gw'atuumye talina kyazikozesa tajjukira lwaliddamu kuzambala kazibeere engatto naye ng'ate waliwo omulala yeetaaga esaati ebabiridde kutusa ekitogi naye ng'ate waliwo atuumye wali mu kakulozeti atuumye mu kiwodropu. bayibuli egamba omwavu n'ababe bamukyawa. bayibuli egamba mu Sula 10 ngero olwokuna ayavulayo yakola n'omukono oguddiridde. bayibuli egamba obugagga kigo eri omuntu oyo abulira. kigo fensi Katonda kigo kyaffe ne sente naziyita ekigo. Katonda n'agamba ye kabaka ne sente n'agamba nazo kabaka. Katonda yanukula byonna n'agamba ne sente zanukula byonna. N'atugamba temutusinza ffembi. Toyina zisinza kyekyo kyokka. Sente bikozesebwa ffe tuzituma size zitutuma. Tobeera muddu waazo. Akati gwe kulwe bagaleetayo oluyimba olwana na sente birigwawo ne bigwawo bintu bye gwe ebibyo byaggwawo bugwi bisobola kuggwawo nga tebinabaawo. bintu by'enseeno fuufu olumalanga ani yafuumula ebintu fastigated ononye bunoonya lwaki byafuumuka lwaki abifuumula. Zijjukira omusumba omu yakola statement n'agamba nti kituufu emmotoka sigiri naye leka efuuke sigiri nga maze givuga. Tetandika nga sigiri kati eyange oyinza okifumbamu bamala kisuula ng'oli afuje nandala nebeera sigiri. Musumba tuleme keesa abantu tebalina MBs. Ate tulinayo kurusedi ku ssaawa 5. tulina kurusedi ku ssaawa 5. fundikira omaliza. So mikwano gyaffe Mukama batuweere nnyo nnyini ddala omukisa. Ekigambo kimu kimala omuntu ow'amagezi. Ekyokutegeera tusomye olugendo tululabye era nga tukkiriza Katonda jatusobozesa tujja kutuuka naye tuddeyo ku masomo gaffe nga tutunulira Isirayiri baakikola batya baatambula batya ne bagenda n'ebyabwe bonna ne bagenda n'abaana baabwe bonna. So mu lockdown eno teweerabira abaana basabise abaana babikule Bayibuli abaana bakuyigireko dobaleka mabega babeere kitundutundu ku lugendo lw'obulamu. Mukyala wo tomusuulirira musabire bw'aba munafu musabire wakati ng'ozuukuse mu kusamuteekeko emikono omusabire Katonda ajja mukyusa. Bw'aba mukyala gwe w'amaanyi omusajja musabire muteekeko emikono omusabire kwata essaati ye gifukamireko musabire gizeeyo okuhanga enkya ku makya gy'aba ayambala. Kugamba tuleme kubaako kintu kyonna kye tuleka mabega. Compromises za mirundi ena tuzirabye. So nsabye Katonda atubeere atuwanirire tuleme okubaako ekintu kyonna. Bwe kuba kusinza tetusinziza wano wabula tugende Katonda gy'agambye tumusinzize. Ate bwe tugenda tugende wala tusuule mu buziba. Ekirala abaana tetubaleka mabega, abakyala tebasigala mabega. Ekyokuna ensimbi kigambo ky'ebyenfuna tetukireka mabega. Ne bwe kuba kusaba muve kwabo abantu abeefuula ab'omwoyo abooza ebyo tebabisabira. Tusabire eby'omwoyo eby'omubiri binajja. Muganda wange ebyo ebintu Bayibuli naye ekimanyidde ddala teyalikoze statement egamba nti musabenga ekintu kyonna kinaabaweebwa kinaabakolerwanga. So teweegayaalirira bwe kuba kusaba tobaako kintu kyogamba ngu ekyo kya mubiri. Buli kya mubiri kyonna buli kyoyita eky'omwoyo kya mubiri kyo tuli kinnyonnyola olulala. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Katonda ow'ekisa Katonda ow'amaanyi tukwebazizza mu ddakiika zino otutumidde ekigambo kyo kibadde kiramu kibadde kikozi era tukkiriza nti kikyakola mu bulamu bwaffe okubukyusa n'okututwala ku ddaala k'okubeera kye tulina okubeera. Kabaka w'abakabaka sitaani tetugenda mukkiriza kubaako kyasigaza. Tuwakanira ebyaffe byonna nga Musa bwe yayimirira n'awakanira byonna, n'awakanira ensinza, n'awakanira abaana, n'awakanira abakyala, n'awakanira ebikwatikako, n'awakana nti teteekeddwa kubeera wano. Tulina leve endala, waliwo eddaala ery'omwoyo lyetuteekeddwa okgendako, waliyo obuziba mu Katonda. Ebyamagero bye tulina olwaleero tebimala, naye waliyo obuziba obwo. Ayi Katonda ow'eggye bwe tusaba ebirowoozo byaffe bitaggulukuke,
okutegeera kwaffe okusaba kwaffe kutaggulukuke nga tukunukkiriza nga Pawulo bw'agamba nti neerabira bye ntuuseeko nenkunukkiriza ebikyandi mu maaso. Mukama tutondemu omutima ogwo, tutondemu desire eyo okulaba nga tuyaayaana okweyongerayo, buli muntu ng'ava waali, buli muntu nga yeeyongerayo. Katonda ow'ekisa ye gwe gwe twesize. Abalwadde bategeere nti si mugabo gwabwe okuba abalwadde, bakyekunkumuleko, bakyemanyeko, bakiwakanye, baatule ebyobuwanguzi ebyokugenda mu maaso. Abanyigirizibwa mu mbeera yonna wabeewo okuteebwa, wabeewo okusumululwa. Tusabye omukono gwo gwasumulula Isirayiri ne batoloka mu mikono gya Falaawo. Mukama nsabira mwannyinaze oyo, nsabira muganda wange oyo awulira nga waliwo okukwatibwa mu nsonga emu oba endala, oba yabya mirimu, oba yabya mwoyo nga waliwo okukwatibwa, oba yabya bufumbu nga waliwo okukwatibwa. Tulangirira nti teebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amaanyi agajja Isirayiri mu nsi y'e Misiri gasisinkane emmeeme eyo, gasisinkane obulamu bwo, gasisinkane abaana bo, wabeewo okuteebwa. Tukutumbiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Genda mu buziba Katonda bwe yakuteekerateekera, genda mu buziba bw'essanyu Katonda lye yakuteekerateekera. Osanyuke obeere bulungi, Katonda akusanyuse, Katonda akukole bulungi. Tusabye omukisa ogutagattibwako buyinike gutonye mu mayumba gammwe, gubeerenga gukwatikako mu gutambuliremu. Ekiro ky'olwaleero nsabye Katonda ayogereko nammwe ebigambo eby'okugenda mu maaso, ebigambo eby'ebuziba. Mu Kristo Yesu musabidde n'okwebaza. Amen. May God bless you so much. We love you so much. Amen. So sawa tano tusinkane. Sawa tano crusade bagise last chance eri buli mu 7 day yenna tulina bintu bingi betukutteko tutunudde tusima buziba bakubina ebyokungulu bali ku sabbiiti. Sabbiiti si kyekizibu kyokka, sabbiiti kyekwaso naye waliwo ebiri buzibe biri munda ebyo bye tutakula. Sawa tano tusinkane fenna Mukama bawennyonnyini ddala omukisa. Tukyasimbye akati awo okutaganjula kye bayita Seventh Day Adventist. Kitandika ddi, kivaawa, kizunga kiragawa, ebizibu byakyo biri luddawa, abadduka mudduke mu kiveemu. Mukama abatuweere ennyonnyini ddala omukisa. Amiina. Amen. God bless you.